Akaseera kano kabaka Brenda Mukisa Mugaga okutuusa ku program endabikayo era nga tuli ku Mabirizi Complex ku Kampala Road okumpi ne City Square. Bamaama bangi nnyo ensusu zibalemeredde beesize ebizigo ebyenjawulo ensusu ne zoonooneka tebakyayina ssuubi baweddemu okulowooza nti okuwonyezebwa tebakyasobola kufuna. Olwaleero nze ng'omukugu Brenda Mukisa Mugaga nkugamba nti kya muwendo nnyo okuuma olususu lwo mu langi yaalwo ey'obuzaaliranwa. Kati buzibu ki bw'olina? Olususu lukusiiwa terukyategeerekeka, otambula mu kasana tokyasobola kubeeramu, osaze kinnamakula, oyina ebipaapi ku nnyindo, amaviivigo gaasiriira, obukongo bule bwasiriira, obukokola bwo bwasiriira oba engalo ze zaasiriira. Brenda's Beauty World tuyina ekizigo ekigenda okukomyawo waaka ku lususu lwo. Tulina ka oyiro ak'omulembe akagenda okuyamba okutereeza olususu lwo. Bamaama bangi ensusu zaffe zirebera, ebizigo bitwokyezza, tuweddemu essuubi. Brenda Mukisa Mugaga akugamba nti gwe weetaaga ka oyiro akali ku Brenda's Beauty World bw'okeesiiga kakomyawo obutonde bw'olususu lwo. Omwana omuwala onoonya mulimu naye omubiri gukaze, omukyala oyambala gomesi emikono gyonna gikaze, feesi ekaliridde, bw'oseka bw'oti enkanyanya ne zijja mu maaso. Nze nkugamba omukugu Brenda Mukisa Mugaga yakwetedde ka oyiro akagenda okuddaabiriza olususu lwo. Oyiro wa Brenda's alimu ebirungo byonna ebyetaagisa okuddaabiriza olususu lwo. Omubiri guyiikayiika, entumbu yo tekyategeerekeka, ka oyiro ak'omulembe kali ku Brenda's. Nze nkubiriza muzadde ti abaana mbaleete basome. Abantu bayidde, bw'otunulira olususu olw'ekikanga kino luyidde, asiridde, aweddewo takyalina ssuubi. Kati bw'oleeta omwana wo n'asoma n'afuuka omusawo w'olususu ajja kuba asobola okweyamba ate ng'asobola n'okuyamba abantu abalala. Abantu abasinga obungi mu ggwanga lyonna bafunye obuzibu bw'ebizigo, bafunye obuzibu bw'embalabe ne bakozesa ebintu by'enjawulo, ensusu ne zoonooneka, solution tebagirina. Abamu babeera wala nnyo tebasobola kujja ku Brenda's. So nkugamba gwe maama ti omwana muleeta asome, ate bannaffe abalina embalabe nga muweddemu essuubi, solution weeri ku Brenda's Beauty World. Gwe alina embalabe ku Brenda's tuzijjamu. Abantu bangi nnyo tulina eddagala ery'enjawulo lye tukozesa, emibiri gyaffe gyalwala ate nga n'okulya tulya bubi kati ne gyongera okunafuwa. Bangi nnyo tusannyalala, emibiri gyaffe ginyogoga, tetwebaka bulungi, bwebaka ofuluuta. Ku Brenda's Beauty World tukenenulamu obukyafu mu mubiri gwo n'osigala ng'onyuma okutunuulira. Oyina ebbugumu mu magulu go, ku Brenda's Beauty World tukenenulamu obukyafu. Gwe yanguwa kulenda nawe yusa mu ndabiko bakube okiraba okirabye kulenda omulaba kulenda omumanyigwe emmalabe zannuma oluwumu lwannuma naye byawona dda. Wayi Kasuku, mu COVID nno lya kamera akalungi tebadde byangu, abantu badde baddira ddala ku chapati. Nese wonosanga wano natuddugazaawo byakulya Mukama Katonda w'amaanyi bibeera byangu. Nze nalaba Kasuku twaga tugenda kugabira abantu ennyama mu COVID. Unategea nti nyama kintu kikulu nnyo ku muntu waffe. Nyama kintu kyamaanyi nnyo ssebo. Badala yasaga. Enkoko nyama yogera ekirala kyonna. Omuntu ayinza n'ofiirawo. Naye abakozi bayomba banyama. Banaye ndi wano ne president. Kati kano kasente kaba bloga ke tulimu. Kasuku. Olaba gye twafunye appointment ne bayo munsi. N'atuyitirawo. Vale tuli ku kyagulu kyokka naye neggulu biri mu preparation kubanga initiative bagirabye dda. Ne bagitegeera. Bagitegeedde era be bankubiddemu ku ssimu. Nangamba bayinza tutwayamba amawulire. Naye mbere n'erijjo bizibu. Awo enjagala tujje mu maaso awo. So, 3 phase egenda kuba etandika. Mukimanyi ku Friday mba natuuse dda koza ab'olugalo bayita batya nga babatiitiirya. Lwandugwa lwakatembe tuse wa omugave Kasuku ekyo na kitoko anti wange yafumbirwa ambassador Yunus Khalid Kinene nabo baki
balugave bakinene baba balugave ekitegeeza kati mera taatawo baba anti we yafumbirwa walugave era nga ambasada netuli ebitiibwa katusooke tumalirize ebyokulya bino then tujje tuliyingiremu etandike. Tubaniriza nnyo ku 3 Phase Friday ndowooza ogiraba wano we tuli ku Ojes Motel. Ojes Motel eri opposite Starbucks. Wano eno bunga bugoloobi bunga naye enkuba yogiwulira enkuba njiwulira kasuku tetuna kyagikolera tete tuyogere enkuba obukube tugaana kwogera tusigale nga tugenda mu maaso tetusumbuwe mu kalikodi we tunawulira nga etusumbuye nga tukamaze ng'olutuyiya kukola akalala akaddako so ndi the president wa Uganda Bloggers Association Isma All Access Chameleon tannakongratulatinga simutegeere Chameleon baŋŋambye mulwadde luli waŋŋamba yava ku biwisiki yabivaako naye nga woomanyi baŋŋambye ba pancreas oba kyekimuluma anti kati omanyi kati namugamba Chameleon nti 40 years byonna byozza okulufa 20 olina otandika obisilowinga ki down era n'agenda ng'akimanya nemugamba va nekusigala omwana wa awuga mu Amerika bajja kuyita olaba omwana okuwuga nga tosobola nga bakusiba ekintu wano eno time otandika olirakisinga ebyo byonna abantu obagambe nabikozesa mukakkane kati eno time gy'olimu mwenna ne Bebe ne Bobby yakugamba nti ebyo nabikola ate ng'ensi ekimanyi nti baabikola yes baabikola kuba watanywedde Bulakalebu kati olina obiwummulamu era we nali mugamba advising agenda fuuka meeya ne mugamba mu public ng'onooba meeya olina image gy'olina otambula nayo naye kati baŋŋambye mwaka mulamba tanywa whisky yadda ku kirabu cupa 2 zokka ate nazeere alina okuba nga tazinywa ate omanyi kati ate absolute guvaako lumu ayinza okufuna obulwadde n'alwala tulina kitwala mu gradual process anyway Chameleon tukusabira nawulidde embu sinaba kubikonfaminga ni mu Superstar Association waliwo emulabye ng'era ali mu ddwaliro ng'atuddeyo yetwala nga bamukebera okitegeera okay so ekitegeeza kituufu abadde mu ddwaliro now away from that week eno yatandika na bunkenke nnyo just ne Mr. Henry nga beetwala kaguddeyo mulabye ng'atuddamu awo nti simanyi Mr. Henry agate tutula ku big tables. Mr. Henry, which big tables do you sit on? Abantu babadde ki ntulana mu 7 ng'atogamba mu big table. Which big table? Table ya Galaxy oyoza eri big noza olaba ni mulodi maaso go nolowooza otudde ku big table. We sit on big tables daily ate tuzituddeko nga tonnajja ne mu Kampala okitegeera so wetukukola ka analysis soko kwatiriremu ulinja twakoze analysis enkuba yino yeeyongedde twogere obwo tunaamaliriza nga tevuddeemu nga tukole ki nga tukaddamu tukole endala nedda sewo soko umuzeemu mujja tusonyiwamu enkuba etuzannya naye tokigaana kolitebeera eganyi kasita amaloboozi okola ki ogawulira era otulaba so tubadde tutandise ku Mr. Henry. Mr. Henry twamukozeeko nga omanya analysis akati Mr. Henry mulabye ku makya ng'akola interview ng'agamba nze oba n'omuntu ky'omulala yamukozeeko analysis mbu we don't sit on the table of big men. Munnange Mr. Henry telekozesa bigambo bya lusuubo mubi byotategeera bulungi table of big men simanyi oba otegeera eno eyamukyala we eya pick up ku airport tutundidera ku table ez'aba big men including muki musabba bw'otuula naye ye number 1 big table muki mu Uganda yonna. Anyway, a see point, that's his opinion. Nechenjagala omugamba nti bw'olaba ebintu bya Mr. Henry ne Jostebe, you may think they collaborated to be in the what? In the news. In the news. Because at the time, nga bombi kibakolera. Okiwulira. But DJs ababeera ku desk sezo.
babeerayo nnyo ng'abantu babakola ki babaliiko kati omulembe kuwe guno ogw'okwejjayo olaba siru yejjayo ekitegeera era ndota tetwamuyiga abantu namuyiga nnyo nti yali waki oba nakati wakabi kati ba Stuart and Roger abamu balaba kati naye ebisembe n'akola ki n'agamba kati ayogera bulungi manye omuwulyako ku late night naye akola kiro akola ebyo bya love talk kwe yava okwana omukazi w'abandi kwe yava n'akwana mukazi wani kwa Jostede naye ng'omanya amataala ate nako tegalekaawo kantu kituufu kati anange gakola ku Galaxy ate nako gabulira mu lusaniya emitwalo gyana lulino wetwali kweyimpala olusaniya we luvaawo se balukoleraawo era mukazi mulabawo ng'akola obulango naye kati kankubuulire nti Mr. Henry Jostede talina kwereega naye why Mr. Henry substitute wa Jochi Jostede kuba at the end of the day Mr. Henry yatagenda kufunamu nga lwaki alina omukazi ati mulira omukazi omwine omukazi eyazaala abaana babiri sekisi temuba kisi kikulu naye tagenda kuwa mwana koiro kati eyo mpaveti kubanga kyasinga okwagala mulamu yakijja mu Jostede kati gwe Mr. Henry gw'olina kuzanyisa baana ba Jostede tegeeza gw'okola andiwaaka wa Jostede naye bwalowooza ku alubaamu naye jjukira bw'atunda alubaamu basole abalina osigala nga bafuna nyaali bw'otabula omuceere olusaniya n'okukima abantu kweyakooti era basole abakola ki otegedde nti lowest common old man out ye Henry okitegedde nti ono omukazi omuyambako okukuza abaki abaana lwolwo gundi gyatakola bulungi kati gwagikuwaniramu nakusekendinga nakutwalako Dubai naye nga tagenda kuwa the ultimate olwo nzigala wanti okisawundi ebere kwegenda mu maaso sawundi esigale nga nnungi kati tagenda muwa ultimate kubanga obaako n'omukazi nga wamujja wa musajja naye nga naawe ajja kuzaalira okitegeera kati Mr. Henry awo tukugambira nti oli muddu awulira okitegeera kuba muddu awulira oba ne baba bagenda ku ssomero olina obasitula abaana baba baagala omuceere olina ogusena nga Dr. Muza wakoze eki Dr. Muza muleke ati badde ku example nti until then ng'omukazi gwe wajja w'omusajja ogasseemu omwana wo kasuku osigala oli muddu ki muddu awulira kubanga okwagala omukazi w'abaana olina ku impulesinga baana babeere basanyufu nga bakwagala ngazi olabazanya ne anwalo mpangula omutima gwani wakulutuumu wawe kigaana ne wakulutuumu totuuka okitegedde so Mr. Henry must play along what omukazi says okitegera era must show nti no saagala joki ne wabanga ku mutima talina buzibu ku joki Jostede kati Jostede simanyi kyamusigudde kutandika postinga bino bintu kubanga bamulinyiridde nnyo tebirina meaning olumuyamba onolaba kavidiyo olinga agamba buulira gwatagalabirira mukazi wo ako yakakola Jostede amaze owandiika nti nno omuntu omwavu tabaayo na kintu kyonna mu nsawo y'okugjako laavu okiwulira kati oyinza okuba ye Jostede yali awandiika olwoye n'alowooza era n'agako nti nasitaikeawo okubeera awusibooyi noonya ssente ng'alwana nga newo Jostede lugamba wali okyayagala sumbuusayo n'ateeka nti oli kunnamungodi naye kakazi ke sikabi kalungi era ze musanga naye kati mbuuza why do you have ng'olina kapoteboko obukazi obutono bulina eki ekyama atudde mu kululunkanira sumbuusa gye wakola ki gye walekawedde koze gye bagiyita sour graping Henry olw'okuba talina kyagenda kufuna mulaava eno muleke anyumirwe moment like going to Dubai kitegeera kipurima kyanyiiga ekigenda paka Dubai sente weeri kirina business kuba kati nkugambe omanyi lwaki wenu ali muzibu omukazi yazaala atestinze limelight kituufu kati alina kaaliya mu limelight olowooza agenda kufuna olubuto olulala atole emyaka ebiri eka kati otegede nti olimu ofuuka muddu awulira ate mwejeena omulava eringa cupa ya bbiri oba ya soda erinnya nekola ki tolina garanti mu myaka 3 gonoba tonamunyiiza wabanga taata w'abaana be yamunyiiza n'amuleka ate gweyajja n'omusipi naye bamiseno ayinza okuba sebo nga yakola waya
kyegambye nti wayayo omukazi era yasigala akola ki afunamu kubanga kati gwe kyeweebuuza nti ye Mr. Imran afuna ki anti kati Mr. Imran yali trapped by kati alowooza nti nvuganyiza ku level y'abajjoki najjako celebrity omuki omukazi kera ne DJ wamaki wamaanyi Mr. DJ tomujuga kyakatala namuyimba kakati ekyo kyolimu bakiyita ki chest sampling ndi watabo nakujjako omukazi olireze naye ng'emirimu okola jostede gyalina okukola kati jostede omwadde obudde obulowooza ku alubamu egenda ku iTunes sente zijja ajja alabe basolera abagulira ebintu ate babyaleeterooza nnyo nabyo dadi yalisi era ne baba okyazajja nabwe ngombe neevuga olaba bayibayi gandi miti dadi otegedde obwamuddu awulya bwekugamba ate ngeno omukazi wakkubira gwe ensani yaziweddewo awo n'okuutayo 3 ne baziddusa ku booda ate wava ku byuma akola ki ekirala ayina omulimu omulala abeera ne mukyala we ate omukyala ali business minded kuba mulina ospendinga jjukira yeyenule mu mataala teyeetaagamu ssente ye DJ you get it naye kakati omukazi ye ate amataala ge galina okutambulirako ssente ekitegeeza nti outside your DJ box you hustle mweno business sente zisigalewo musobole okumaintaininga obulamu obwababiri kuba ye omukazi tasobola amataala nga tekuli ki sente ate ne waba ayagala business agamba is the brain behind the business naye nga ine statement emu yagikola ku jostede is the brain behind the business naye kagamba nti bizinensi ya tourism tugiyinanze neyenule iye naye gwogirimu emabega omupuushinga mu bizinensi ye yoyo muddu awulira oyo gwe bayita muddu ki si kivumo muddu awulira situation mazima situation nti obeera mu mbeera nga gwe muddu ki muddu awulira senga otuuka ojjuka omubuuka wakanyama yali ayagala zali omuddu gavuwa na Uganda gondi yayagala ekiwala kya Eboniz Faruku kati oyo yali muddu ki muddu awulira wazali nga naye abeesinze ku ki ku maanyi ga kiwato naye ekyo kyayinza mugamba maanyi ga kiwato agalabye mu bisenge 915 kyalina kyomugamba era kati ku lasti yazzeeyo wa Diamond ki kati oli omusajja omugambi yawandayina yabadde muddu awulira situla abaana kase Diamond gambi yagenda wesitulira abaana bo waliwo possibility ya jostede okukoma yonna gyakome n'aba akulima ku lw'abaana baffe nkomyewo ogere kati eyo meeting enula obeerawa mufene bakanda kujanule enula meeting yawedde odda weerumyalumya osuli omanye omukazi wakunyenjera atinza ngambi naye sobola naye ngaawo n'oluma busuli kubanga ne ku point kwonyingira tewali okitegeera besirayi tewakola ki amagezi gempa Mr. Imran galigamu omukazi mugambe nti byonna nyina bikola nyongeramu akaana aka tujja kusibawo West Belt naye nga nange ninamu ku kyapa mu puliizi ku poloti ku kibanja kyo nange nina kankaki ninayo ekyange newentudde otherwise message zaffe tozitwala bubi tuzirabidde don't kill the messenger yes so just okujjukiza katono deadline ya lunaku lwaleero baganda baffe abali e UK bagise the ultimate most talked about UK beach party egenda beerayo nga 28 August yo wiki ejja ndowooza ku Saturday deadline ya leero osasula pound 2.5 account name gyoteekako bagita Solo International Community Group account number eri 23234134 njiddamu 23234134 ate nga sort code eri 208915 ye 208915 then obaweereze message ku namba yaabwe WhatsApp 0790 42128116 ye 0790 42128116 so coaches genda okuva mu London bazaawuddemu bina
eziva mu East London zigenda kumitinga ku Forest Gate McDonald's we mujjo simbula abava mu West London mugenda kufuutuka ku Hounslow West McDonald's abava mu North London mugenda ku Edmonton Methodist Church ate nga South London ojagenda ku Croydon McDonald's so afana sawa tukubuzaako nnyo ku makya g'olunaku olwaleero so mugende yaawo ebintu ebyo mubikwasaganye basponsa baffe abalala ngenda kubongera twogerayo topiki nenkwokya sponsor waliwo abantu abagamba nti kasuku kana akalanga kasooka ka Brenda's Beauty World bannaye kyekyatukozesa channel content yono mumwagala naye obulanga obwo mu bulabe tusobole okubeerawo naffe kuba mujja kubeera isima kati isima twali tulina shootinga kumakya saawa meka 3 kati zizino saa meka enkuba etukubya netukuba tuli mu kushootinga madiso ogagadde teeka mugwemwawo tukola bubi ejja tukola bubi eno naye kati tukwasaganye mangu now tusooke tugendeko ewalumbuye weekend ebintu ebibuzaabuza bizze bingi side emu ne batugamba lumbuye minisita yagamba lumbuye gyali time bene ntoke jaleetebwa mu courts of law eggulo minisita yomu yadde mu parliament n'agamba ye tannayogerako nti amanyi lumbuye gyali okitegeera kyeggamba who is fooling who kasuku omukulu oli eno yabadde alina okwedefendinga bwato mu bigambo bikokiralite mu komiti ya parliament simply because cabinet minister wali line minister waba wali junior minister towa opinion ozikira era kati opinion jetwatute ya jejodong yagambye njogerezeganya zigenda kuki mu maaso tutegeeza by all means government oba ne government yattake oba ne interco oba inani lumbuye era ng'asose ziranga lumbuye wana Uganda ki wali okiwulira kubanga ne bali ababadde bamuwa information kugendindawo saawa zino batandise okukola ki obafuna abantu bali abadde nga bamuwa info kuba kati gavumenti ngezirumbi tebagenda mutulugunya wadde tebajja mukwatako balina kugamba kintu kimu kyokka gwe tubuulire bani abadde bakuwa bulino kuba gweweeberera ttake okitegeera kyokka era oddemu omulabe bamute n'enzikanya gye banakkaanya abantu mulinde ticca wammwe atuuke mugaye ticca kulikayo nga ticca mmye nga ticca eki mmye nga tayogera naye ng'omulabawo ng'omulaba waali eriya gavumenti eyinza kukola ebyomuluna ate etterumbuye era eri efuuse wiki kuba nalabye nkunyingi ng'agamba nkunyingi yagambye and here is where the trick is kuba lwakwasaaga kyenyagala okwongerezako sijja kikwotinga nkunyingi yagambye nti bakebera mu makomera gonna ne detention centers nga lumbuye takola ki taliiyo naga nti kitegeeza bano bwe bagamba nti lumbuye akyali ttaki banegotiatinga ne gavumenti ya ttaki either bamukweka ku embassy ya Uganda ettaki oba mu maka ga ambasada okitegeera kati ate omulala school of thought gyabadde ampananga nti kasuku ku speech ya Museveni gyakola about human rights bw'ogamba nti lumbuye ali wano bayinza omutta kati ne tusigala nga tuli mu suspense eno kuba baba yakoze speech ya human rights nga bamukubye n'avaayo n'embale kitegeeza Museveni aba yeekubye endobo kati amusabira asinga ne tusigala nga ffenna twebuuza lumbuye aliwa kuba tewaliwo official document bagaina nekipapula kwotuukira mu Uganda arrivals exits biki waliwo abakiwamba kati mu mbeera eri wano the worst may happen for him olikyadanyonyola njagadde ekyo kituufu nti kubanga kati gavumenti zirina coercive arms security system tulina zino apparatus zemumanyi UPDF neno egambye nti omuntu addirira ambasada ku embassy bamuyita military attache okitegeera military ki attache akati oyo military attache abeera musirikale kati mu busirikale bwe emikono emirala mingi nga wogambe bakuteeka mu nyumba ya ambasada obeera toli Uganda ate toli ki Taki nga bano nga Siraji bwe yamala ebbanga so the thing is lumbuye coercive arms za government
zaali zamwagala ki dda nekizisinga omwagalamu si kyalumbuye kuba zo zimanyi nti ono abeera ttake ani tasobola kubanga byatugamba biri out of guessing ate ne bituukawo kankwate kuba nogenda mu maaso anti tuli ku live bulijjo oyimuka n'ogenda amanyi bana abantu bayigo lyayinza okwasanira munaayogera ate ovaawo mbimanyira siteeka nti olina kusigala wano amma kati ze mbalaga ekintu kimu gavumenti ziba faceless tezimanya amanyi okitegeera omuntu yenna weweeteekako mu mikono gya gavumenti n'ogamba mbuno gwofuuse wa tabbu tye gavumenti zinoonya buuza kagame gavumenti ekunoonya n'otuuka nga n'ekintu kyenyini tukikola ki tokitegeera so nze mbuyamanyi ekintu kimu tagenda tokyabizibwa tebajja moto kyalinga bagenda namurehabilitatinga okusobola obbawa ki information naye lero obuzava egambye nti kati alabika okuba yayogera banoonya omuntu 11 yes agambye kati 11 babanoonya era negambye sosa ziŋŋamba batandisa okukola ki okukaba ekimuganyisiza lumbuya okwogerawo waali nti ababadde bamuwa information bayinza omukubabo wennyini before Museveni kumulaba otegeera kuba kati waliwo ebyenda gwe byetokota nga ali mu suuti ne puladoye n'abasirikale naye ng'ati ayimula biwuluguma omwana tanjogera okitegeera akati awo wali embeera ki kati Museveni ne gavumenti bulumbu yebalina omukwata n'Amerika olekukwata bulungi ojjukira ayina omujjukira kati ayina ki RDC deputy RDC Mbarara nengo kimata ayine bamugako ne sente amufuna polisi n'emwocha ebifaananyi badamu mulaya fulumirawo wasale oli chief government listener era bakugamba n'omusajja abamusuubira ggulu okitegeera bali bajje no bakuga tetulina buzibu naawe ate okuba twajja kuva mu kina naye gwobadde otukolawo propaganda gutubuulire ani abadde abikuwa ogende mu bibyo kati nabali abakuwa nabo bali eri ebweru banawe tumulabira nga tannayogera kati ddenge yalumbuye izimo kubamuwa information ku bulamu bwe dani Museveni kwaye Museveni agategeera ani abadde akuwa ebintu bino obyogere kati zino sente ze baali basonda Zake yavayo n'awandiika ebbaluwa n'agamba nti bannaye nakomyewo naye mu kutuuka eri Ugandan community abantu nina ekintu kyenjagala bakootige bulungi isima nga temunnaba kubambira Zake yagamba nti Ugandan community mu Turkey bwe natonya bangamba nti balina looya bwe boogera naye era looya nampereza n'ebipapula nga ye akakasa nti yalaba kulumbuye amanyi bwakola ki wabula ssente bwe twasonzeeko ze twali tufunye ne tumugana twagala zimuwa nga talabika looya tayagala kulabika face omusajja gundi Zake n'agamba nti sijjawaayo ssente era yanga alina gwe yazirekera oba ayina ebyona kanayo wano yagamba ayina ebyona ayina enyali bamuyita babadde buli byabanope yakulira bagambye yakulira Nup diaspora gundi diaspora chapter bangaye ate n'oyo ali mugamba nti Zake lwaki waddayo nga batutuusa okusasula musindike ssente kati yakyazaagala ati yazaagala ayina ebyona Hamani kati ayina ebyona Hamani ye agamba nti batuuka osasula naye mboze tezigatta zenze mbiwulira abantu bonna balina oyiga ekintu kimu ono bambi mulagirire wano kati balina oyiga ekintu kimu mu Europe ensi nga Turkey toyinza kugamba mbu abantu basonze emitwalo 7 egya dola omuntu agirina neweba Sweden tesobola kubeerawo nga muntu omu ne UK abantu basonze emitwalo 7 egya paundi 7 bino biri Uganda bali gyeboogera ku miliyoni dola eri indi emitwalo 7 egya dola bundi yagirina tekisoboka kati mutaka abaana bayiye nnyo ne sala yaabwe egasenga lumbu yebibulira ddala ne litadda
jine musabeje dola bagina baganda kano kitukoze ki tetukutte kojja omugezi nkutumiddeko bampereza ka audio ngontademu mbosima temuwulire bakasuku bye bagamba biki kojja omugezi sikumanyi tomanyi naye oyo wato kati gokoze kyayagala kati yachi manyi taiza kasuku alinjogerako by the way simumanyi I've never watched any of his videos actually kojja omugezi naliko when I shooting a sejjirinya ba yakubira sejjirinya nga wendi sijja kwogera bye basooka kwogera kuba nali mbiwulira naye nasembo nasemba yowulira nga baggalawo yali amusuubiza okumuweereza like bino ebitanda biki ndoza ayina ye abantu be bamanyi organizations nasejjirinya amuganti bw'oba ofunyeyo bano abayina ebintu ebikadde biki emboza zazitugamba olwobawo obuzibu abeera Ireland ebyabimanyi naye kati nzoli yampereza ka audio nga ntaddemu nti simaba kasuku baa ati ali kunze nengamba nti kuva ddabe tuwadde bweru oyo akopanze era nali manyi yeesiiga cologate kunfaanana kati awo n'envuga y'impala nedduka nafunayo kawo obuwagiziwagizi naye tukiri nti kati amanyi tagenda kujja Uganda naye nkoze ntya okufuna tulaba ensereko banamboze kati okufuna menshoni z'abantu b'amatira amukolako ataaka ne bamuwa ka video kati kasuku noddamu kino kyokoze ye naga ate kasuku tamumanyi nga n'obujulizi bwe buli ng'aziramu naye nze simulabangako ati yekyayagala erinnya lye limanyikika mu Uganda kojja omugezi naye nno muna erituuseewa wenyini we balyogerera welikoma besisi nelisaayo naye nze kyenjagala okubagamba n'abantu nga ye nti ffe tukuwa kyetulabye kyetuwulidde kyetumanyi era kyenkakasa nkugamba nti nkikakasa kyesitakakasa nga nti nawulidde embu bagambye embu era ku nsonga zalumbye sikakasangako nti ali Uganda naye nkunnyonnyola nti sources zenneesiga zaŋŋambye nti ki so bw'oba nnyambala omanyi nina ekizibu kimu nali njogera lumu netamala emirundi actually ka video ke twashootinga last week tulina ekisooka netubeera nga betubedde nawe wali nga tulyakane emirundi agamba aje mutusooka tutuleko eno biki nemunywa ku bukyaya awo bikikuga agezaako pikingayo mayi akuwa vibe biki ebyo naye yaŋŋamba last year nga twakatandika oshootinga naŋŋamba ola akasuku abo abantu abo abali ebweru bwa Uganda Museveni alina obeegendereza ennyo naye gwe naawe wooli tobanyiigira ate tobalemerako lwaki nanga nti abo abantu bo baagala enkyukakyuka kuba omuntu ava wano n'akuga nti nvudde wano n'agenda mu January n'akomawo mu December nga kawooteri be yakasanga be kakyali wano e Kampala naye ng'eri enguudo bazizimbye wooteri zikyuka oba otegera kyengana kati n'abeera frustrated n'agamba mu nsi yaffe yo tewabeerawo kintu kikyuka awo nadda wani abamu ava wano nga tasomye n'agenda eri n'asoma n'amalako kati ng'alaba ate wano tewatambula abalala bagenze bakola ssente teziwera baziweereza e Kampala bazibaliddeko bakoze bityo bitegeera oyo nno yate obunyiivu bwe bungi kuba taata we yalina ku ssente sudi magezi yali muki mugagga n'abaano n'emukuba e South Africa n'abeera mu Bwasaŋŋoma eyo gye yava n'afuna omukisa n'ayingira Ireland n'awasa Omutanzania si aptol nawo taddanga kati oyo ali omusiiki tamanyi ddirwa aliddako ki kanga nebyo lyagambye nti ate neze ensi ziwunza otandika okuimagininga Uganda kusemuwe obuside libazimba buli era kyeyagamba muzeeyi mirundi nanga nti bali abaana bali eri some of them bakoowa dda naye n'okudda wano balaba ne wano tewakyuka so bo baagala enkyukakyuka kuba babirabyeko naye neeri they are frustrated baagala kuddaka so kati oluusi beolaba sivumye ennyo bantu bali eyo nze mbawa respect ne respect ey'enjawulo gye mbawa naye saagala muntu obeera eyo atonnyingira akasuku ate wulira abantu b'ebulaya tubawa respect nabo batuwa ki respect n'ab'ebulaya bamanye emisege nga ne bwoguyinga noyagasi kati kojja omugezi bantu b'ebulaya bameka ayinza otuzana 10 talina kyabagamba tasobola akola bwati kojja bwawulira ni Bobi Wine ali Germany wali wa train Ireland ti Germany ng'ajja
ng'afuna akafaananyi nani ne Bobi Wine ng'ayuza gwobalabira Kasuku kati akuyingira bagambe nti Kasuku atonye mwayiriraani ajja kujja yezesanga omukadde alabye ekifundikwa Kasuku awo bimanyi kuba anoonya connection back home omutima gumukola ki gumuluma nange gwannumanga n'owulira nga weolaba ekino akati kampitaawo okigali video ebyo byetukola ebiriraddeko ebyo frustration tuleni ekulese sama eweddeko tolina kyofunye mu sama wakowadde omukazi omuzungu onoonyeza kuwabbula akatalabika buli womukubira gaati olina ebina nefirize hours gye ng'ebina obirina kati their lot goes to their mind kyoba abantu banywa nnyo omuki omwenge bantu banywa omwenge ng'alina omulimu omulungi naye nga kyeyasiri alya muki mwenge cause ali alone kwegenda oguze Julian mugambo baita okudda ebweru yali ayina ndeefudde natuuka mu nyumba nga ndi lubuto nga ndi omungo omwami tabeerawo batina okimanyi wiyita mu nyumba ekutta nze nali mbeera mu robot life nga simanyi nti waliwo n'okunyumirwa Kasuku kati nnyumirwa abantu bonna ebweru bagana simanyi edire maamaalo mundeke banna mundeke nnyumirwe kakyaya akakwakire simanyi abaweereza savieti simanyi enkoko simanyi ng'olusalo eri tebiriyo otuukira ogenda mu woteeri esaavi nga weeta ate oba olina ogenda kwonona 10 kubanga weyitawo eri buli wajja olina omutiipinga naye wano omwana n'akuweereza obwomumannyo n'aleeta savieti n'addayo kacyayi n'omutuma netebakoowa keyo eri wano kati omuntu emunyiiza kati peeba omutima ogumuluma tegumuluma nti isima akola biki alane mwana oba ŋŋende ng'anyumirwa nnyo kisagera kuba kuba wenajja ninga ali mu pate ku pate yinza Kasuku byonna byenkola mbikola out of fun mpulira nga njikola ki nyumirwa ndi free naye bannange mwakakanyumirwa sawa za tuleyi simanyi taxi n'oba apakinze emmotoka ebweru sawa za parking eziweddeko geba bakutiika mu bulamu bwa robot n'emmotoka ogipakingira oddayo wabweru n'ogikyusa parking simanyi gundi kati the frustration kituufu so anyway nze nkyagamba abantu nti lumbuye musabira birungi byerere byokka wadde much as yes abantu abamu have issues with Sendi yangamba ye agenda kola kitengejja dance ne balireeta kuba mulumbuye eyo toka ni toko njiri nga we mumanyi bagenda mu obudde kagaye abantu njagala obbabulira mwana Sendi awo kujengiriza kugaye yajja tomanyi mukoyewa muto nataka mwebinzaali bageza bamubuuze jengiriza ku muntu abeera ebweru oba yatambula Europe yonna agamba oba Michael Ross ali Minneapolis jagaba amawulire numiddeko jako Sendi nkulu jengiriza mukasaalo baga njuzi luli isima abatumidde era neligambira omwana oyo engalo ze ziri mu ggamu mukasa oba wasanga ndowooza baseeterenga mb'olika kakalubaati okaluba yagala sewo sivaamu kantu kale okay moving on to njagala kwogera ku Haji Jafari musajja wange Haji Jafari ow'entenjeru si ntenjeru Haji Jafari nakisunga ati ntenjeru ze ndiweeyo bana honorable Zaaka abaddamu ntenjeru nakisunga mukono okitegeera ali ndokyogwe Zaake mbadde ne Lucifer ku KCCA kansala n'andagala Sauda Badada watuula Sauda Badada se baamuwa ekifo mu ofisi ya sipiika Sauda Badada kati atula mu ofisi ya sipiika owa KCCA yakolera ya struggle birimu enfuna Lucifer musanze awo nakatonga ga isima kiri kitya mulwanyi ku mulwanyi ekisanyusa babuloga bamanyi otwesaana mboozi njereere endala bana endudde okulaba ku gundi ku omukyalo oyo goga Sauda Madada atakati akyali oli Sauda Madada oyo mwagala by the way nina ekintu kyemwagalako kimu nti no woliya ate ne wano mu covid omanyi omutoka zadde afuna zindi zi 40 feet
avuga for the future ati Sauda Madada muganda wa Sara Nkonge nono mukazi awangula ennyo emmotoka z'empaka Susan Muwonge ba Uganda. So Haji Jafari Musa ali ku 0700 398888 ye 0700 398888 alina kisunga mukono agani nti asomeddwa ku buli kubalina amajini eddogo ebizibu embereganyo kutambulira mwana wa kintu ogambye yani oli omusajja kugambye yanjogeddeko ko jo mugezi nena mbozi alikyusa nagamba yo okuboya muwulira yategereye ko jo misiru bigambo bya Nambozi so ko jo mugezi kubirako ku Haji Jafari Musa ayamba abaludde bwe okuddeka business beziba zesibye enamba eri 0700 398888 ekintu kikwasaganye now twina story ya Kuruthum bazeemo kayana bazeemo kayana bali family ya Muzata ne mukyala mukulu nga bamuli bubi naye tugamba Kasuku waliwo ebintu byetuze tugamba mu nsi naye nga times ate woomala n'obibesingako otegeera nti abantu abamu teyakikola mu bulungi now wadde ndi mukwano gwa Kuruthum waliwo ebintu ebitegeerekeka Kasuku you left the home 20 years back era wagizimba ng'ofunyemu ku ssente zigenda e China nga bawo musomesa wa Juzu okiwulira naye mwatuuka okwawukana nga bwe yali wa Juzu amma muwalimu nga gwe bizinesi zitambula ajati bugirita wamulekawo emyaka ameka 2 Kasuku omusajja ne yeretera ekyana kye tekyasangawo muki muntu yenna nekibeera ne Seeka emyaka 17 Kasuku Seeka tabanko myaka gya Kuruthum gwokyali mwana muki muto nze Kasuku wano wondaba bwe mpasa omwana omuto myaka 20 kirirayikire nnyo omwana oyo okunjooga kuba bakimanyi mwagala ki omweguya nnyo era nyiza okugumira ebintu bingi byanjooga so it is very possible nti Kuruthum buli yanyiganga ne Seeka ng'akwata ensawo ng'akola ki ng'agenda eka okitegeera not other factors withstanding they are constant nti jjukira ono alina emyaka 60 ono amutwalira mu pikica ya Seeka na buli bye bakola abikola alina muli mayini nti ono Seeka muntu mukulu nnyo muwa kino sometimes tamwana lwakwakola ki lwakwagala naye tewalina romansi okitegeera kakati omuntu oyo kyangu nnyo okuba nga bajja nnyigagana ne Seeka aveemukko mu maka emyezi 2-3 naye nga tanobye deliberatire ekyo kiri buli mu maka era kisuubirwa naye Ajati yakolako ku ssente nga Ajati bugirita ate erinnya lya bba wange siriwalinga nnyo wansi bwentyo okitegeera ate naddala okkayanira omuntu nga mufu nga oli abadde empologoma y'obusiraamu kati bamufudde kamyu nze kyokka isima challenge nafunamu era nakugamba luli nebagenga bikyali right nadisagreeingamu ne Kuruthum ku kintu kimu bw'aba yali yagenda siraba kimukayanya naye bwe naddayo ate alina omwana omuto ate bano abaana abalala bakulu ate mu circumstances ezo zonna kasikuulira omusajja azaala omwana mu Europe ng'alina n'abaana ewa e Uganda n'akuyita n'agamba isima engeri gye njagala abaana bange ab'omu Europe si gyemu gye njagala abaana bange abaawano omanyi bizoni anti owe Uganda bamumusanza ku mulimu ng'ali mu pittu owe Uganda bamumusanza ku gundi ku ibi ng'ali w'emyaka ogu naye owe Europe kati mu Sweden baleeta n'ekyuma ekisipi kye bakusiba oli waaba awulira ebisa naawe obenga obikola ki obiwulira bakwasa makansi n'osalanga omwana yavuddeyo walukyali wange teyaddamu kulya nnyama yali byamuyisa buki bubi era Sweden bakugamba oba mukazi we agenda zaala
wonna wooli linnya taxi ojje ya gavumenti ebisigadde obyerekereze byonna. So omusajja n'agamba olw'okuba mbadde mu process y'omwana wange ono okujja mwagala different ne simwagala nti oba nsosola kubaawa e Uganda nowe Uganda baleeta muleete kati mu nsonga eyo yonna Seeka Muzaata alina abaana abakulu nga kino ekiwala kye kiyajje waka nga kivagin ne kimuzaalira omwana omulenzi ki kati Seeka Muzaata ne Anwar amwagala nnyo kyangu nnyo nga neddaame ddala abasajja abagere mu bbanka n'akyusa eddaame tulaba nko basajja ng'alina abaana n'asikiza omwana w'omuto nga muto nnyo nga mulwana alina abaana omwana emusikira mwana muki muto omuntu anasikira omuntu kisinza circumstance mwakoze eki mwajjidde okitegeera kasuku laavu weeto weeri ajja tibugiri alina okukkiriza nti yakola ne Seeka laavu yagirira yagisanga eno ate ne famire ya Muzaata balina okukkiriza nina ebintu byentera okugamba abantu mukyali balamu we muli mukola kiki ekibakayanya ku buli kimu mukyegasse n'oli hajati bugirita nze njagala kwegayirira olina ku kasente toli bubi olekerawo ennyumba gye wazimba mu bugubi okiwulira n'ogirekera omwami wo 20 years kuba kuluzumu kyakakasa kiriki nti tafumbyeko ng'agugulana n'omujja we tasanzeeko mujja we waki kati ye ground mwagala agijjewa egamba nti entukambirekero ono ki namwandu kwa ne Seeka Muzaata yamugamba nga omanya abasajja nti mukazi yazimbe ki kati bino ebirala byonna ndaba ajati famire ya Muzaata musiba yali mwenzi yali akola ki ebyo kuba bagande Muzaata yali abimanyi bw'aba teyamugoba mu bulamu ate n'ekirala mubireke Seeka Muzaata yali Seeka one the fact nti Seeka yali Seeka nga yakulembera baseeka mu Uganda naye yennyini tasobola kukakasa mukazi we bwenzi kuba bakugamba mu busiraamu mweyo levo y'abaseeka olina oleeta abantu basatu abakkiririzibwamu mu society believable ki kati nga Seeka Muzaata alina okukwata nga eyalaba obwenzi obwo ye mwami owekitiibwa Nakibinge okitegeera mubajje abantu society bekola ki bekkiriza lwaki eddiini yateekawo ekintu ekyo teyayagala obusiraamu tebukkiriza divorce era temugamba nti beera mu kisenge kino n'oli abeere mu kiri emyezi 3 wegiggwako olwo omuntu mutalako oba tomwagala kuba bakimanya nti omusajja okubanga oli mumwana nga mukazi waliwo era emyezi 3 mingi so ekyo ekyobwenzi tekirinaako ki puruufu ekyokubiri nange ate nina odiyo nga Seeka yaddamu neyeetondera kulusumu ebigambo byayogera ebyo okiwulira ng'ate yaddamu namwe amala nkola ki nsonyiwa ekirala abantu kye balina omumanya ku kulusumu nti mu life tukola mistakes kasuku owulidde abantu bangi ali eyo nakifuma simanyi ayagala Lekyo naye Lekyo waye baagala asome n'asogola omubisi n'akuba bulooka nti aweerera Lekyo n'amala S4 Lekyo n'amala S6 nti ninda Lekyo amala okukola ki osoma naye nga kyotamanyi nti Lekyo waamalira diguli ng'alowooza nga diguli abatakyalowooza nga gwasobola omuntu kadde Seeka yasomesa omuwala we kuba ye demand gye yawaayo ng'omwana ajja mukola ki yamusomesa kakati waliwo school of thought ng'abantu bagamba isima Seeka yakolera kulusuumu erinnya n'amufunira omulimu n'amusomesa lwaki alwanira awawaki awa Seeka ne mbagamba nti ate singa kulusuumu essaawa zino alina ennyumba nga yakalina nga yagizimba ku lulwe ne batukokanira nti n'agamba nze oba bakayana nze Seeka yandeka bulungi bandigala omulabe obwenzi yali yafuna ddala abasajja bamukolaki wala batafa naye ku Seeka oba yafa oba muki oba mulamu alaika alina lwedde bulijjo okukola ki ogenda so nekiwa kulusuumu gurawundi nti omusajja yanzijako embuzi nga wano weyandeeta lwaki nvaawo embuzi yange weeri lwaki ne Anwar wano wamanyi ebintu byabwe kati omukazi omugaga ng'ajja tebugirita obbe kaadi ya Pajero UBA
awo nzijawo bijjayo bikkemanya onootera okuntwalira embina emmira y'emmotoka ojja gitwala olaba otwala brando UBA mira yeno n'otera ogitwala nemanelenda asooka n'alindamu naye ensonga za Kurthum ne famire ya Mzata be bakunnyonnyolamu olaba kale Kurthum ali mu nsobi naye Kurthum obuzibu bw'alina alina omwana kyekisooka ekyokubiri mwesonyiwa ebintu eyabikola yafa naye mukyali ku mukazi alina omwana munyigiriza era kasooka katukugambe kyogamba yajja tibugirita bwe yalekerawo Muzaata nga n'ennyumba amaze ogizimba nga bizinesi ate zaali zitandise okukwata ekyayina kati ye tugambe tutya nti yalekawo Seekabulesi oba naye bayinza oba bamukwata mu kikolwa n'asinga Muzaata ssente n'agenda kuba yali atandise okusoobolawo era bizinesi zitambudde kati ye yalekawo ennyumba enzimbe kyekyamutwala tukinoonyereza tugenda kusukkawo olunaku katonoonya kagendo yisaamu mu Yuna zaafuuka 2 mu Amerika naye nga ate kasuku olina otegeera nti Yuna gavumenti eteeka eziwa emitwalo 10,000 egya dola buli mwaka kugatta bannayuganda naye ekyewuunyisa ku Yuna ya luno omulundi guno bakoze ekintu ekyewuunyisa kisipiika ye representative wa America wano ambassador ye kiki keynote speaker ekisinga okwewuunyisa kiri kimu gavumenti yinza okuspenda emitwalo 10,000 egya dola ogiteeka mu musomo ogwo gwa Yuna ate ambasada wa Uganda n'ataba kisipiika ne baleeta owa America ngate gavumenti ya Museveni yebawa yefandinga ate Museveni's representative yalina okumakinga highlight kwogwo omukolo naye Yuna ya luno bataddeko mu America omukazi nga intentions ze zonna ndala kale newezandibadde endala but the ambassador of Uganda in America must highlight any government sponsored whether ye president eri kati awo government mulina okwechekinga musasuli abaani gino emitwalo 10 kubanga Museveni's representative is not featuring anywhere kugundiza nalabe bagenda kulonda n'okulonda kusika omuguwa kuli eyo kale akakontu tukayisizzawo tukewuunyiza bwewunyi oba bwakakozemu mistake mukatereeze naye nga ambasada wa Uganda mu America newoba tomwagala naye ng'omukolo gwagatta bannayuganda highlight yagwo ambasada Museveni yalina okwogera kati omukiise walina okukola ki okubeerawo mbaagala nnyo mbaagalira nga bakutadde kubamu abagenda okwaniriza Abafghanistan abajja asoko Uganda eno ng'onoofuuka w'ettabu naakajja wano naye ngenda okweraba muntadde mawulire kale nze mmanyimu Lugha Arabiya osanga bantaddeho kuba fe tumanyimu ku luki Oluwarabu naye kati gwe atamanyi Luwarabu simanyi njamuzaalamu n'omugambo otya katugere tubaanirize ne baganda bange bwe mwataddewo Lwasa simanyi lwaki yazzeewaawo Sematimba Peter ne mungattamu n'ani awo omulala mwandinga Senaabasajja ne mugala Sematimba ne mugattako Isima ne mugattako Lwasa ne Daddy Andrew mwagala tegeeza ki andule muntu mulala kafumisi bakuno tetugenda kusuka wano olunaku olwaleero bannaye bye tutayogeddeeko musobola obidisikasinga naddabaganda afe abali wabweru w'eggwanga bulango boto obubuuka banayagala akasente ate bannange tuli wano ne Kasuku era nga bwe mutulaba mutubeezezzaawo ejjo happy birthday belated Flavia Namulindwa Liiso tugende betumwogeddeeko fuula Alati ya happy belated birthday. Nane musajja nga Ivan Nanyumba. Ivan Nanyumba musajja wa. Musajja nga Saturday wedde. Yali birthday ye. Nanyumba tutwachuba. Ivan Nanyumba tumulete mu. Ivan Nanyumba wizo muleta mu mukanda wangu tutolenge ndala. Ivan olina Uganda. Jangu sebo. Jangu udebuza. Ate oisoso oli Kampala wano izo mbele Kampala wano. Ate ne kyewunyisa. Omanyi factory ebintu byakola. Ali mu bya space chemical. Yasoma chemical engineering. Aye bya kubyala nkula ibo nga tulo go driver. Oba jangu tuno olide.
Omuntu akasuku gwaka. Ono no muganda wange. Atali mukwano. Wali ebukoto wojja we twakulira n'omusajja ono. Omuganda wange nyululiya n'atanda banakunda bana akola embaga omanyi mukazi gwaye. Kitagata. Kwanza ibanyobera America wa? Boston, Massachusetts. Ekigambo kyannema okwogera. Boston, Massachusetts. Nange nakiyiga. Kyannema. So Wolfram wagamba watya. Olaba abanye yuge kasuku. Tutudde wano tulina mu America. Mu America atuse. Agenda tujogamu. Katujoge weffe. Abalala we mulijjira nga tubadde isima watu tubadde tugenda twali kantu akakasumulula nzeke badegenda okuddako naye isima mpozi gwe tobuyomanyi isima ine ekintu sebo kyakola lwaki ekwagalako flexibility isima yanga akasuku oba onywa bintu byonywa ona abasiramu amu abagamba sijja kusikonzebera omanyi Uganda eribeete fanatism religion tekyali eri mu akati kasuku nja kubeera n'omukwano gwange eyali anziguliddewo ku nnyumba nga bangobye nga si musiraamu mu nnyumba ye yeerira pooko naye yanzigulidde mu winta kati mugane pooko we nze ndidde Gende Dubai ku kisaawe ojja kulanga batunda bacon ne walaji kyayisizansi ensi wali eriyo ng'omutima gukuluma nina kukuzi drinks sobola okuŋŋamba kano naye kakuteera ku nnyonyi ne bakakuleetera kati kano kahafu kukuzi drink baba Ivan Chaliwo yogera naye mukamutikke n'obutunda nabwo kukuzi drink abutikka asijja tikka butunda kenyo bino Uganda wala coconut kaliko origino kakuba nnyo ka premium naye kana telephone ndala so guys katusoka tumayize n'omukulu ono tusooke tujire nga tuyuwayo bekitotobaza emimiro isima bwanja enyama weeriwayo tuli ku Ojes Motel wano just next to Starbucks eyokuba bwetonye wayi ne batugamba muyingire wano ne bana bamaanyi ate kati nanyini wano be bakola Arapex adhesive era yakuyita abasigadde basponsor bajaawo Newmans bampadde bugundi Bokashi nuts netwato bumpaza alabeyo film ne agenda kukuwa kuli motoka yangawo agala kuzala olya kukushina so manyi nafuna ojja kufuna ate Kenya Newmans cash nuts until next time love you so much, bye bye. Cheers.